Yes, ku PROJOURN Media atemwa tu chadachi Nfanfe wa jeno Muhoozi Bimusobedde omukulu oyo amanyiddwa nga Andrew Mwenda Embeera yeyongedde okutabuka olw'ensonga nti okusinziira ku blogs ez'enjawulo atemwa tu bavayi ne bagamba nti naye omukulu ono obutwa bumufukidde akayinja mu ngatto ku PROJOURN Media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo ate mwatu osoka ngano subscribinga ate wabuma ze gwe omupia nonyiga na kakade ate gwe omukade video nojilikinga okusobolo kubanga ojongeda yo Jordan Qatar Abdabi Saudi Arabia Bahrain yona jemusinzira okubanga ate mwatu kumukutu kwemuli bagamba chemukola chamanyi nyo era mwebale nyo mwebalire ddala nsonga za Nfanfe w'omukulu Muhoozi Bimusobedde gesawa zino ate mwatu ekirwa dechi mubala embirizi ng'embeera gyalimu etiisi za ddala abamu bagamba nti omukulu ono Andrew Mwenda gyakaliira era nga kigambibwa kuba nti bana abasajja obutwa ate mwattu tebakulinza baba bakutezedda weyinza okulowooza ate mwattu banno nnyo mwattu ate ne bakakutega ate mu mbeera eyogendo kizuula nga bakutute mu ddwaliro twalaba ebyomukyala Shami Malende ne tulaba ebyomukulu Elias Lukwago bano bonna bazze baweebwa kali kanywe okawulire ate ng'embeera eno batera ogisolvinga Katonda n'abayamba ne baddusibwa mwangu naddala mu ddwaliro lye tusinga okwesa naddala abakungu ba wano eriri wali mu Kenya obaliyite agha kan hospital ate mwatu chadachi n'omukulu amanyiddwa nga Andrew Mwenda Embeera yeyongedde okutabuka era nga wenjogera essaawa zino mu ddwaliro mwali eriri wano e Uganda ate mwatu chadachi bandi mujayo ate bamwolekeze e Kenya wali mu agha kan hospital olw'ensonga nti abaawo bo basobola okuguka ne bategeera naddala embeera ya bannayuganda abamu naddala bano ba political figures nti waliwo ate mwatu abalungira ekirungo naye nga tetumanyi lwaki ate nono bamulungira kuba ate munnaabwe nnyo naye nga byebyo ebigenda maso ate mu nkambi eyo nagamba likinga commentinga era subscribinga ku PROJOURN Media.